olunaku lw'eggulo. Oluguudo oluva e Kampala okudda mbitundu by'e Masaka lwa Bomasene lugwamu mbitundu by'ekyengera mu Kitoogo. Embeera eyalese ebyentambula nga bisannyaladde. Embeera eno yawaliriza ekitongole ekivunaanyizibwa ku nguudo mu ggwanga ekya UNRA okugala oluguudo luno akawungeezi k'eggulo era emmotoka zonna ssaako ne bodaboda ne ziyimirizibwa obutaddamu kukozesa luguudo luno. Kyokka amawulire g'okuggala oluguudo luno oyinza okugamba nti abantu abasinga obungi tebagategedde era zigenze okwera ssaawa 12 n'ekitundu namungi w'omuntu abadde akonkomalidde mu Kitoogo ekyengera era nga tewabadde kiduka kyonna ekikkirizibwa okusala okutuuka ekyengera. Tukonkomalidde wano bode batuleetera 12 mpaka nabbingo kati eyagala mutwalo kuba tebalina kuba ate n'eryeri lyabotose kati tuli mu kutambula butambuzi tetukoze abaana bagenda bagoba kati ffe abawansi tukoze tutya. Abasuubuzi bali mu kwekalakasa tebakyayingiza ssente tubali tulowooza nti eno wiiki tunaatandika okukola ate amakubo geegoonoonese so eggwanga liri mu mbeera eswaza. Wabaddewo n'abavuzi b'emmotoka abalabiddwako nga basobeddwa oluvannyuma lw'okutuuka mu Kitoogo kino nga kiggale. Emmotoka ezibadde ziva mu bitundu by'e Nabbingo zibadde tezikkirizibwa kusala Kitoogo era y'embeera ebadde ne kwezo eziva ekyengera. Singa Nakawuka Road baali baamukola azze ng'ayita mu budget singa mukaaga ez'enjawulo yalwadde kati ng'abantu tebalina buzibu nga basala busazi Nakawuka Mpigi nga bakola ki ne kati abantu abava e Masaka tebalina webayita ne Kasenge kati ayonoonese takyayitikako nene Nabbingo nakakolawo jjo nawo wayonoonese. Tosobola kuddira Masaka Road n'ogireka n'ebeera mu mbeera bw'eti amakubo agaluliikiriza ekino kye tubadde tubagamba leero ku gavumenti sente ze yandikozesezza okulaba ng'amakubo ago galiikiriza oluguudo luno nago mafu. Abantu abasinga obungi olwaliro batambuza bigere okugenda mu bifo eby'enjawulo so nga abalala abasobodde bakozesezza entambula eya boda boda wadde ng'ebisale bibadde bikubisiddwamu emirundi ebiri. Sente aboda bazongeddemu nene bebasaba ne bazisana obo tebazirina. Ebisale byeyongeddeko kubaana okuvaana ekyengera okugenda ensangi tubadde tutwalyewo 12 naye kati tumutwalye 14. Mulimu n'abazadde ababadde batwala abaana ku ssomero abatubulidde nga bwe bakoseddwa so ng'era waliwo n'abasuubuzi abasazeewo ebyamaguzi okubyetikka ku mutwe okusobola okubitwala mu katale. Abantu bawa omusolo buli motoka eyita ku luguudo luno esasula eyina license buli bizinesi eyita ku luguudo luno n'olwekyo sente zonna zenna zigenda ludda. Eno gavumenti eringa bw'onoobeera n'omwana nga mulwadde ng'omulala ayagala lugoye lwa kuza mazaalibwa gwe n'okwata sente n'oziwa omwana agenda agula olugoye olw'amazaalibwa gwe. Okuggalwako oluguudo luno kuwaliriza abavuzi b'ebidduka abamu okukozesa enguudo ez'omu byalo nga luno oluva e Nabbingo okudda ekyengera kyokka nga nalwo lubomose era we tutuukiddewo ng'ebigoma ebyateekebwawo biguddemu. Ne banaakola amakubo naye ng'entobazi baziyiwemu ettaka abagagga bayiye mu ntobazi ettaka nga nema bamanyi. Babavuzi b'emmotoka ezitambuza amatooke basigadde mu maziga nga banemmotoka abasinga obungi bazisimbye ebitundu by'e Nabbingo. Batubulidde ng'emmere yaabwe bwe badde etandise okwengera oluvannyuma lw'okubanga amakubo gonna agaateereddwawo emmotoka zaabwe zibadde tezisobola kuyitayo. Ate emere mukyalo bakiseera transporta luwaggulu kati yo etandise kwengerera wano bana basoma banange gavumenti mutuyambe tubakubira omulanga mutuyambe kubanga embeera eitulumu embi nnyo nnyo ndi wano mazeewo ennaku bbiri. Bananyini emmere bajje baginoonewaawo esobole okukomawo nkanikeemu kubanga yayinoonesedde emmotoka. Kubanga kati ffe ab'enseene naffe tusiraanye zinaayitawa kitegeeza eziva emityana ze munaali ezaffe eziva e Masaka katuzeeriire era kakati nze wondabira nzizeeyo. Kyokka ekitongole kya UNRA kibadde kitandise ku nteekateeka y'okuzzaawo olutindo oluguddemu era akulira ebyenguudo mu kitongole kino mu disitulikiti y'Empigi Engineer Julius Mucyunguzi ategeezezza nti baagala okutuuka olunaku olw'enkya ng'omulimu gw'okuzzaawo olutindo luno guwedde era ng'abantu bazzeemu okukozesa oluguudo olugenda e Masaka. Naye tugenda kuteekawo embeera y'okukola kuddamu okukola kuteekawo gundi ennene box calvas abantu oluguudo zonna ziteera bulungi kintu kivudde ku enkozesa y'ettaka lyaffe nga bwe liri olaba abasinga bwe bakolera wano payipu zebaali batadeko zaali zimala bulungi nga wonna wanjadde bulungi nga mazzi geyanjala gagenda mpulampula. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba dde ekitongole ekivunaanyizibwa ku by'enguudo mu ggwanga ekya UNRA ekigenda okumaliriza enteekateeka ey'okuddaabiriza oluguudo luno oluvannyuma lw'okubanga embeera ebaddewo olunaku olwaleero yeeraze lwatu nti abantu abasinga obungi abakozesa oluguudo luno oluva e Kampala okudda mu bitundu eby'e Masaka bakoseddwa bya nsusso. Zezubairi Luwalira, EBS Terefayina, wanaekyengera.